Dr. Kiddu Makubu yavumiridde ebikolwa by'obwediimo n'obujeemu mu madiini n'anokulayo obulabirizi bwa Western Kole gye baakubasa abalabirizi mu mbuga z'amateeka olw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Western Kole baatuteesa abalabirizi mu kooti bakadonis bali abaliwo olugulu ennyini gye baagize eki baatuteesa abalabirizi mu kooti. Kikino wano ate tewali akyegaana. Akati neefaayo gurupu y'abakano abalala batandika okulwana, si kulwana fisikale naye okukontana ne banja bagira ki abantu bala saabulangirizi mu mbuga bagati tujja kuwanirira antisokolo bano bombi bakyekivulu oba balala. Asabye abazadde baddeyo ku ngunjula y'abaana ey'edda ebikolwa bino lwe binaasobola okusaanyizibwawo. Juzi saabulabizi n'abalabizi bali enkulu bagezako kuverifyinga property ya church nekiba kitya kazibekitivimagizigereza bulungi baana bamu abeetalamusi Ekkanisa Eruwero eri mu kuzimba ekizimbe kye baatuuma Pension House era wano ssentebe wa disitulikiti y'Eruwero Ronald Ndawula we yabaweeredde akakadde kalamba. Ono era asanyukidde nnyo enteekateeka eyo mu kitundu kye kubanga yankulaakulana nnyo bw'atyo kwe kutegeeza nga nabo nga disitulikiti bwe bamaze okufulumya pulaani ey'okuzimba ekitebe kya disitulikiti ey'Eruwero. Ekizimbe kino wenjogerera kati nze mu ndowooza yange ng'ey'omuntu omukozi ngamba twatandise kubanga tuli mu kuteekateeka awagenda okuzimbibwa, nakyo kyekikolwa ekisooka agenda okuzimba, kuteekateeka wagenda okuzimba. N'olwekyo site preparation nayo stage nene mu mulimu gwe tugenda okukola era olwaleero etambula. Kale mu lulimi olw'okuzimba, okuzimba twatandise. Kakati tugenda mitendera egiddako egy'okufuna emiwendo gy'ensimbi ababaliriza abangu baatugambye nti kiri waggulu obukadde 5. Kyemmanyi nti bonna tetubulina. Omulabirizi w'Eruwero Eridadi Nsubuga asiimye nnyo gavumenti olw'ensigo n'endokwa z'emmwanyi byewa abalimi mu bulabirizi bw'Eruwero. Naye nga gavumenti tugyebaza ebintu tubifuna era tusiima mwongero n'ensigo ez'akasooli nazo tuzifuna era ne ku mulundi guno waliwo ensigo ezazze twebaza nnyo gavumenti puroguramu eno. Bishop Nsubuga asabye gavumenti okuwa abalimi tractor ku buli ggombolola olwo nno basobole okubanga kibasobozesa okulima obulungi. Singa kisobola okufuna tractor oba kitiibwa kuwoote oba okulimawansi kyama simanyi tractors eziyinza okupangisa ku disitulikiti, buli disitulikiti ejja kubako tractor epangisibwa. Enkuba bw'etonnya waliwo akusobola okulima ku large scale akiyambako. N'olwekyo bwebanga eriyo omukisa gwa gavumenti okuzzawo okukomyawo okufunira disitulikiti tractor ne bwebeereemu ejja kukola enjawulo nga y'amaanyi. Ate ye RDC w'Eruwero Alice Muwanguzi mu kwogera kwe asabye bannayuganda babeere bulindala ku by'okwerinda mu nnaku zino enkulu ezinaatera okutuuka. Nze Jim Kalisubula ku lwa WBS TV okuva wano ku bulabirizi bw'Eruwero.